Abantu abafuna sente z'emyoga balabiddwa okuzi mulindeeko mukyala nkwata mpola. Abantu abafuna sente z'emyoga balabiddwa okuzikozesa obulungi basobole okuziganyulwamu okwekulaakulanya n'okutuukiriza ekigendererwa kya gavumenti mu nteekateeka eno. Bino bibalambiri bino biba bakyala biri bitya bino. Bino bibakalaatiddwa minisita Haruna Kasolo e Kasangati Sofia na Lubega ne Lubega. Lubega akola wano? Lubega lituwe. Minisita wa microfinance Haruna Kyeyune Kasolo ne minisita Mbezo wa Kampala Kyofa Togabye Kabuye basinkanye ebibiina. Abasinga bwe batyo bagamba naye ntera bagamba nti bw'olaba nga nnyambadde empale ng'olwomanya nkyala ne kuruuzi bw'olaba ow'ekiteeteeyi oba ggomensi ng'omanya Maama Brighton. Ekiteeteeyi kikola otya bw'oba otambula eyo? Abantu okulaba bakumanyidde eri ate ne bakulaba wano ekiteeteeyi kiba kikola bati okikola otya? Munnange Maama Brighton since nti population yasinga mu Uganda bayita mu mbeera eyo. Abasinga buli akusanga Maama Brighton ndala abakyala bamwagala nnyo Maama Brighton tukwaniriza nnyo amen ali Bukedde TV soko mwanjulira amannya go awa Jehova n'ebyokola okay amannya agange bampita Allen Cruz amannya agaddala anti stage name Allen Cruz mamaulire Allen Cruz wechijja mbi emizannyo bino byenzannya Maama Brighton then wechijja manya agewaka tugenze eri mchale mchale waffe abamta mtalwa Alan mtalwa Alan Chimalio bedirajo ndi Musoga okay kali kasiko tumule mkatono nyo tukomawo ni Alan tovao okay. Mbolire idea ni wajija kuchi yokuzanya ku bantu ababere waka oba kale mu maka embere ezibera iyo ani yakwetira idea mutwai tukula twa abamanyi mugafu ekitintale side ze ekitintalawo okay kye kitundu we nakulira and twai tupangisa ku mizigo na yenga olaba abachala bo ku mizigo ngere je bakola mu ebintu so mukula wano mbere wakao ndine sister wange ali mukoza omugamba kanyamba le mu dress wano nkulage engeri abakyala gye bakolanga musama nyanti kinali ngendo okukola kyali kigenda kutambula and abantu bajja kinyumirwa nakola mu bukozi ng'omuntu bona apala mu ka video ngendo kateka ku internet nikagoinga viral actually ngenda yali weekend yali nga Sunday sasi munengireke waka ngenda koma ole gulonga miss calls nyingi abantu byo mwankubira bwo mukaso abantu batanako kungamba tuongere ku skits naye mukusoka sabu funira linga just goza nyolo za nyala then nenta niko kujanga afuna amanya Spice Diana anes janga afuna John Black nes janga afuna amanya Brighton so naye mfuna nenga bakambele Maama Brighton. Yeah. Okay. So when to nini janga nchukola kama mulungi Spice Diana nakiriza okubera part of the concept nata nko kubera ngamu nibi era kya kyongere tutumu nokuchongezo chinyimira. Nebo no mtu mwanika script no gamba ha leo tugenda kuzanya ku bachala abasabemba. Leo tugenda kuzanya ku bachala abamanyi nti simanyi gundi yaingizo musajja gundi yaingizo muvubuka ebintu ngebyo. So kombulye mubikola mutya? Sitera kuwandika. Gozenyamzanya nogamba ntipati Bible ja ningamba abenzanya no mbaga kati gogenda kola kino gogenda kola kino ngogenda kola kino nemtandikira ninzanya cause bo wandika oluso inzo to ko kizanya nga vibe je wachi wandikiram sijo line sawe yo so ntera chikolanga bwenchuliranga kize na chikolaba bwembera no mtu gaba tunabera wano ningamba kati ndowozeza sobola kola kino ngatu chikola okay so kutusomeye number 4 yo and tutandise Abantu abafuna sente z'emyoga balabiddwa okuzi mulindeeko mukyala nkwata mpola. Abantu abafuna sente z'emyoga balabiddwa okuzikozesa obulungi basobole okuziganyulwamu okwekulaakulanya n'okutuukiriza ekigendererwa kya gavumenti mu nteekateeka eno. Bino bibalambiri bino biba bakyala biri bitya bino.
Bino bibakalati dua minister Haruna Kasolo ekasangati Sofia na Lubega ne Lubega. Lubega akola wano. Basasi bafa. Lubega lituwe. Minisa microfinance aruna cheyuneka soroni miniso mbezo wa Kampala chofato gabika buye basinkanye ibina.